Natera tuguse na program ya Byansi Reloaded. Mpola mpola. Tugenda kubanga tolekera mwatu ensonga za mama yajja mu bufumbo bwa mutabani we. Era kati sawa zineno alagira dalanti ya fuga ya salao na buli kimu chokora. Kale njagala munegateko nga tulaba program eno tufunemu ekyokuyiga. Gwe nawe nasembeza mama wo. Soka sometimes owulirize singa mukyala wo aba mu complaining akolabe kubonna ani mutuufu ani mukyamu bw'omala okusalawo omanye nti kati obufumbo wawasa mukyala era omukyala oyo wamuwasa kubeera naye maama wo oyina mmulekaka oba wakumulabira oyina mmulabirira nga asinziira eyo gyali. Okay, akale 0 7 0 9 6 8 5 2. Eye namba gwe na tawanyizibwa obulwadde bwa ulcers. Gwe wenna ayagala okusala omubiri. N'oba ayagala kusala ku lubuto lwokka, mikono gyokka, matama, ng'olaba gakugezeeko, kisinziira kyonna kyonna ky'oba oyagala. Mwattu ogiyitako, ne bw'oba oli bweru w'eggwanga, USA, Bungereza, Oman, Saudi, ne UAE. Yonna tusobola okubanga lino eddagala tuli deliveringa ya abo ate terina side effect yonna. Mukitegedde bulungi kati mulijjumbire salo omubiri osale omugejjo ojanjabwe n'obulwadde obwa ulcers kubanga boona singa oba okozesa abo ono gwe mba ngenda okuwa. Kale mbatumiddeko mwenna abeekuumirako nze sega mulishiri katuwulukire program yaffe y'olunaku olwaleero. Kwanji mama. Ano meeting yachi? Ha meeting. Irabi zezu kusonga zenkuitiddeko. Ono mkute nusajia? Aha, mama kati gabo uli mama wange gwanzala kila kitu. Atom. Yaze nsonga zekuyisiza. Ensonga zachi. Bwe soko otule mama okalire. Ogena ku meeting gena. Ngasina bakutula mama. Hey. Ngatu kati wano wa mutusa nulete meeting wano. Mama. E meeting eno echo vandi kubi de simu ni tutwaga nyoba bantu beweru ba uliye byaffe bili kufa muno bade kusaba muntu loka kale bana ina wakwa dente ngeda kutula na ye kuli anga chesuse ku abantu bakono bamanyi feffa abantu abaine episa na ye kati okulaba nga tutuse okwanga meeting zili wan kale kati mama ono omwami we mulabe. Ndoza tumula banga. Wale mula. Ndoza simula banga ko. Tumula banga. Ndoza simula banga la simu manyi. Tumu manyi. Aine nsonga zi. Nsonga chi ukutu kukuleta wano. Awa sajia. Aja kukule. Mama. Mesima ina kumanyi. Ebanga le tumaze wano. Ndoza simula banga koba sajia. Ne mama. Kakana. Na ye. Kakana mama. Ndoza kakani. Ndoza kakani mama. Usiga teo mukate. Kurundi mwana wange. Nange mukujja ono tetuzze mu bubi oba tetulina ekyamu kyonna kyonna kye tuzze okukola wabula ekituleese zibadde ensonga za bufumbo obuli wakatibufumbo nze nkadi waliwo sikyalinawo omwana muwala muwala gwe mugenda okuwasa obufumbo nedda obufumbo bwa mutabani wo ne muwala wo yes omukyalo ono ekyamazima yandibadde omufumbi omulungi era ayagala nnyo okufumba naye nga bw'omanyi nti waliwo ensonga eyekiiseewo ebalemye okugonjoola yensonga lwaki nayingiddemu awo wakati era mu kuyingirawo omukyalo ono ngaayina kompleini ye eri omwami n'omwami n'alabanga emizito yeeko olw'ensonga teyina bukakafu teyina bujulizi kwe kusalawo tukuyite tulaba tusobola okifunira solution tulaba engeri gye tuyinza okukiggyawo ensonga y'omuwala ono oba omukyala ono Fiona agamba ayagala naye abeereko mu bufumbo n'omwami we era abeere mu bufumbo obulungi n'omwami we era akole ebyo byateekeddwa okukola mu bufumbo naye nga mu mbeera bwetyo nga maybe omuwaddeyo chance oba omukisa n'abeerako n'omwami we. Yali abeera n'ani kuva dda mbadde tabadde n'omwami we mu kyo nga kyategeeza
Oboso ko belinga abawo ko. Ngavawo. Sinaba nga sinaba kusala chireni. Ono Fiona. Ya ayagala atambule vano ngende. Mumaka g'omwana wange. Ye ya jobuzi. Eze mama atambule ngende. Yes, gale wano. Gena maso mwana wange. Kwa bino pulya binso seko. Orensonga za gamba. Ti mama ebintu ye ngo mchala byali nokola. Gwa bikola. Nze mbikola. Ngenda okubikola nga ali luddawa. Abeera we waka naye tomuwa mu kisoobo gubikola. Kaakati ye nga ye atidde okwogera ebintu bye. Naye nze kamba nnyonnyole. Nono omwana wange simutegeezangako nsonga ezo. Owulira. Wano baali bamaze emyaka egi esatu. Bali mu bufumbo. Omwana nge n'angamba jangu maama obeereko wano nga waliwo ensonga tonotono. Neesija. Ngenda okwetegereza omwana wange ono bwe yateekangako emmere. Ogenda okusanga ng'atudde mu TV alippe amagulu ng'ali ku ssimu aseereza. Nagenda okutuuka mu ffumbiro ng'emmere ekoze ki? Esiridde. Kati nze nga bwe mmanyi omwana wange olubuto lwe ng'alidde ku mmere esiridde ebye muyisa bubi. Kati nze ng'omuzadde kye nakolanga nga nyangu amamuleeterezaamu emmere endala. Omwana nga asobola okukomawo aleme okulaba ki ekiriwo. Kubanga nono naye mwana. Mbuulira. Maama ate eky'okwala obuliri abaana bano bwe basulako. Kaakati nga banasoose naye kugamba nti ono naye muyita mwana. Oli amutabani wange kubanga munnange nkuzaala. Ono kye yakolanga waliwo omukyala mukwano gwe. Kati baabijjukira eno ennyumba eyingiza. Kati abantu oli ajja mangu n'agamba nange ogenda okukakana ng'akoze ki? Ayingidde mu kisenge. Kati nze ng'omuntu omukulu bwe nalabanga nga wali ebyanyumya bibye kyokka esaawa zigende mu ssaawa nya ssaawa ttaano nga nange nkola ki? Munnange nga ngamba owange ng'omwana kankola ki? Maama omwana wange ono ow'obuwala kye yakolanga ng'ayomba. Maama nga tunaalaba katolo emmere gye nfumbye ogenza okulaba ng'ebadde ki? Ye bwe bange badde maama nga mulimu akasiridde ekyegeza kudda mufumba mmere endala munnange nga yalifuula ki? Mutalo. Kati nange ng'omuzadde bwe nagamba nga munnange omwana ono anadda badde mu lutalo oli lutambuuse kubanga nze ndi muntu mukulu mmanyi ngakola ki? Ngambo bikka. Maama omwana wange bwe yajja nga n'asanga ow'obuwala ono gw'olaba Fiona olwo ng'ajja kubeera nga ayogerera munda obugambo tebuvaayo n'ogamba ki ate omwana musango ki gwe nzizizza. Munnange nabanga mbikkabikkako y'ensonga ono ye nabanga akola ki? Ng'akitwala bubi. Kati munnange ye y'ensonga eyo ey'obuliri. Ndowooza obyabi Fiona mukadde kyayogedde kituufu wamukonangayo obugambo. Nze sirina bugambo bwe naali mukoonye. Kati anaayogera ki? Atya? Olaba kye nagambye ne byayogera bimubuze. Twagaanye okudda ku sayidi sooka olindeko mukama wange. Kati kaakati maama omukyala alina kompulayini endala. Wane waka nti tewaliwo omwana. Mu butabaawo omwana agamba ekyamulemeseza okuzaala omwana w'ono gwe yamusanga naye yeesuleyo gwa naggamba taagala wadde osindika wadde n'ennusu n'emu. Eyo si nsonga kubanga ekisooka oli omwana gye yazaalibwa be balina okubeera nga batwala obuvunaanyizibwa. Ffe naffe bwe baliba nga tuzaalidde abaana abaffe naffe tugenda kuba nga tutwala obuvunaanyizibwa. Ekyo tekitukakatako ffe ebyeri bye bitukwatako oba yeddira ndiga ffe tuli bafumbe.
Echo chiba techijira dada. Era kwa tisimu sango kwa fe. Feche tu wakala tuwa wasomu chiaro nufiona. Nga tu wakala tuzali doo abana. Awa fe. Era be tulibe teftef. Wana mama zo tuzali abana. Tukenda mpala virida. Mbata manino uri abanga umana uyo. Kuba mchala la gandhi chambre sao bawe. Yaita ina mbuna nizwa. Sikuwa chino uko bende. Omwana oli gwoganti abeeranti abeerango waffe. Nkukakasanga yabadde mu maka muno tumusembeza ne tukola tutya n'amala atukako mutawaana. Abeekika ne bajja abo baba tujjamu. Kwasobola kuguza nti oyo mwana yeddira ki? Ng'otunula. N'olwekyo tetwagala kwereteza buvunaanyizibwa ye okuddira atega ly'amaka atagagatte mugano. Anti kati oli. Agamba nti omukyalo ono mbe simanyanga yali atandiseemu obwenzi y'ensonga lwaki baakuleeta wano ekyo wakitegeerako ko ekintu ekyo nakitegeerako katono nange era nali njagala agambako mutabani wange oyo waliwo ebiseera nagenda nga nemusanga ng'ayebbiri alina essimu zaakuba omukyalo ono ono nengamba ye naye ogenda okulanga ebigambo byayogera mazima nga birimu ebigambo ebirala naye nze nguwa omuntu omukulu nga sala kumenya mutabani wange ki mutima ne mugamba lulibolu birikola ki birivaayo kati kyekyo mutabani wange kati mwoyo ensonga maama ekiriwo bino tubiwulidde wali oliddeko oluyombo bana babiri nga balubalukawo nga tonna bakubeerawo banga tonna bakujja oluyombo olwo terwabeerangawo nnyo olulyawo nti lw'amaanyi naye ng'obuntu obutabulawo era obutonotono bwakolanga ki bwabeerangawo kati kaakati lwaki tetubawaayo omukisa omulala nga bali bokka ne tulaba omukisa guti ogwo nosooka ovaoko ewaka nze nga nva wano ono nga ono Fiona, nze ntambule. Agende. Nve maka g'omwana wange. Yeah? Ono gwe nakera kumachane nyosa. Omwana yabonyabonya. Gwe nasala nga tatuuse. Nemubika. Ati. Nyabo. Fuluma. Bobo asuubira nti nze nve maka g'omwana wange. Gw'osigale wano. Ebyo seetaagira. Toddamu nakukyogerako. Nze nina kubeera wano nenda ensobi omwana wange oyagala ntambule otulugunye otuke n'okuleeta wali bwotugamba abo baana abambio ne bani bonna bajje kubanga tetujja kukikkiriza nekirasebo kyengezako okwogera bwe kiba bwe kityo mufulume mwena mugende Situka, mwena mufulume mugende. Mwena mugende. Nandame nshige kwataka ne mama wange. Mwena mufulume mugende. Mama, soko kakanyo kwa mutabani. Mwena mfumbe mkende. Kati soke tuulire, soko liye mwana ande, soko uli. Mwachi mama, nsonga chi jogo mutava wane. Nsonga jempo mutava wano. Nso se nemba gamba mwa bugambo buli. Ntio mfiona wangono, omwana wangono. Ebisele bisingo obunji. Nebu wabangu wababa da simula nyumba. Na ulianga wali waka imba kagenze ku TV. Asoka n'amala okuzinamu n'akola atya essimu awekikola ki kati nze maama nje atambula nti omanyi zino teyoza kwenseerera kati nze olw'okulinda amali ennyimba ze wali kyekolakola ki ennyumba ze egimaliza n'egisiimuula mwana wange engoye Fiona zayoza omanyi bano abaana baffe munaabo ab'emirembe gino kirabika abakozi bakola ki babeeranga bahausa be babayamba kati omwana ono mukamananga yakwatidde ku lugoye okulwoza osanga nga lekyo kikoze eki ng'atuuza omwana wange namweleza ng' ogweyiwe ne bukola ki nabutukula bulungi era nze kyenkola bwe ndabanga akoze bwe bityo nga nze situka ng'ennyumba yange ngisiimuula nga nabambaliza ebyakola ki era bwe ndabanga engwezu bwezu nga nzizaamu mu mazzi nga nzikunya bulungi nga zitukula nga nzaanika bw'atuuka mu kugolola okinateekamu ogwo kati nze bwe ndaba munenanga mu mwana wange nze namwezaale kaakati ono azze bukulu. Lwaki siyisa ko pasi kumwe yo mwana. Mama, ogenda kubeera mu bufumbo bwa mwami wo, mmanya bwa mutabani wo, bbanga lyonna. Ne wankwadde sigenda kubeera mu bbanga lyonna. Naye,
ekiseera bwe kiriba kituuse tukola ki naye kati mu kiseera kino ngono akyali wano ng'atigomya omwana wange sigenda kuvaawo sobola okutigomya batya omukyalo ono entigoma gyantigomyako yeeno gye nakugambibwa olubereberye ensogera ddaddala ennumi omutwe saagala ogere ku kigambo kyakuva ku maama wange kuva wano kuba gyanzigye tamanyiiyo okiteeka kyeggamba ate n'obuvunaanyizibwa nyina obwange nganze singa obugwe bwajja eri obwa bbaawo n'abuteeka wano n'alowooza ekyokusatu kyenfundikira nga ngamba siina kye muyinamu yadde n'ekimu myaka etaano ye kikyankoledde alikwagkatima omukyalo ono abadde ataddewo minzaani n'agamba nti munnange bw'oba ogaana okuva waneeyo n'agenda ekitegeeza kyekyali ku mutima gwe ekitegeeza yebadde endowooza ye geba simu gabadde akubakubago bunagokera okulanga ali ku masimu akuba amasimu akuba amasimu agabuli takiika bw'abanga awuli atayagala kugenda tejyamukubye tejyamuvumye ye bw'awuli anti aneetamiddwa ayagala kutambula agende ayina ateeka okuba nga alina gyalaga yateekateeka dda kati yeekwasa banga nze gyasula si gyensula otegera mwana wange n'akamera mukazi watukendya kati bwe kati owuli kyayagala okulya kyalya kati zebaba yeekwasa nze nze siina mutawaana gwonna gwonna ye kenyini ye mutawaana ate nga nange ekakasa neŋŋamba nti bwe nva neetambula neŋŋenda omwana wange obukindo abadde agenda kwambala mumeka afuluma agende nga buli omu yenna nga alina obukindo obusatu ku mpale ye ono yennyini kyekizibu olwo gw'olaba ono ono fiona ono kyekizibu ono kati yeerugya nga yeerugya ono era kangule gwe okusuubira nti nze ŋŋenda kutambula nnyabo nfe mu maka g'omwana wange gwe kenyini kenyini gw'oba otambula gw'oba ogenda katima amaka gasaanewo olwokubuganya okugenda bwe kibanga embeera yeeno eno gyenda bawano bw'agamba nti nze ŋŋende empumule ye kenyini yaba agenda yabamaama onansonyi okyokubuuza mubufumbo bwani yakuyambako nze teri yanyambako kati lwaki omukyalo tumuleka naafaafaagana n'omugugugwe omugugu ngaabonyabonya omwana ge nga nange mulaba mwetamasoga ate oba wagamba emyaka esatu egyasooka baali bali bulungi lwaki tuddamu n'ogezaako n'olaba ekinaabeerawo baali bulungi kino tugamba nti bakubikabikako bambi naye nga kubikabikako tolinawo oyinza kudda nze sinawe nsobola kudda kubanga omwana wange yalina puroguramu alina gyanteekateekera alina puroguramu alina gyeyateekateekaomutabanyayogeddeko nti olinayo n'abaana abalala bo tosobola sooka neweewogomakeeyo nze ng'omuzadde neeroboza neefuna omwana gwe mpuliramu emirembe omwana oyo ogenda mujinya paka ddi si mujinya nnyo ekyo si kujinya omukyala ono alowoozaamu nti singa afuna olubuto nga bw'oli kati naye gwe n'ekirowoozo ebyo maama kyabuntu okwoleza omwana wo engoye namwoleza namwoleza ne kandwe anti kakati bw'aba ng'ono tasobodde kukola buvunaanyizibwabwe omanyi eyeyakuza okuva obuto bwange kupaka kutuuka wano bw'akola ekyabakoze kive nnyo ekyokulya ngenda ozooza ng'ali ludda wa namwe mundekemu bwe yandibadde afumba emmere ennungi yandibadde sukwa n'efumba emmere ennungi kale maama togenda vaawo siina gyendaga Mr. Segawa, mbade nja nyonyole mukadde wange mama wanje mutabani wange mama wange omulungi wanje nzawulira ebigambo byange wano nze mbadde nteesa bwenti nga we bagambye ensonga ensonga egyo boogedde mbade yali ogendemu wiiki emu nga ndagabo nteesa buteesa sirina gyendaga ng'ono yanzija mabono kale singa obadde okimanyi ono ali mu lukwe ono bbaawe ono bbaawe gwe singa obadde okitegedde singa ono omukyala gw'olaba n'atatudde nawe waatudde era njagala kukakasa gwe kwata ogoba ono omukyala n'omwa olaba gwe fiona wandibadde otuyamba buyambi n'okwata omwami wo n'otambula n'ogenda kubanga bw'oba olowooza nti nze ŋŋenda kuva n'otambula eŋŋende bambika ogenda okutambula ogende njagala kukakasa ekisookera ddala tetukulinamu mwana yadde owulira
Ono yabirese
Okay, I'm going to go to the house. Katumwe just weeks. Which is it? Kati chitegeza sewa nga sikusa ze chinimi. Gwe waze. Nga mweko banyi. Mujia mtu ono nerewa na vitu ya sewa. Kati ya ono nerewa. Atika chitegeza wati. Na ye. Mwate seza mungobe kubanga na wate nyemi. Ogambi ya mama faa mutabla genda. E chitegeza ti mwate seza ni mchiara wo. Kati nzega sinaba kufuruma. Fumi ya mchiara wo. Ono si mchiara wani. Tuwala mchiara wo. Kati mtuwa. Mwami wa mchiara wa mutabani wo. Kati si mchiara wa mutuwa. Sasa kufurumi. Wacho kufurumia mbagi. Tede mfurumiza. Kati kwa tamichana wapu. Wawula songeriwe liyemu. Tugeze kwa plani B. Mutufo tula wangu mchalo ono vyo mkile iminga kota vichusiza. Aunga tumanya ye mchamu. Naeza chengeza kukugamba. Sicha avugunjufu. Mama ukubela u. Ngurabi dido mutabani. Goma nyiti no mfumbu. Aina no mchala. Aina no mbladina. No more zengo ye. No yalo uliti. No kola vishu. Echintu echo tichiliyo. Chituroze mu. Ati echitu echo tichiliyo. Nanyenga na kunyonyo de. Ni ya kukamba singa fiyo na mada soro kuteleza ulichimu. Nange nani tude na andavi yango omoka de. Ati katimuwe ulichimu. Mwele yukua kukula nije. Uiche mu. Kumigamba vya yokele. Ne uichiteliyo. Okuja kwanza antase utase. Yege nyabada gamba zefurume. Agenda jie ngoye ze. Atambula agende. Sinti agende. Oja genda. Mpwesi oyagala nyingine ngele zona nzikule itiriwa. Kati echoku gena mbade manyo mami ya ino chimugamba. Ate kwa chimugamba mama. Kakati wati onogora. Ono ya kuchoga joga da. Ya kuchoga joga maso. Wawuli. Baku isa maso chisimu. Amaso gapi samu. Manji nyo. Mwanya masimu gapi. Sinja kugamba chichimu. Nabasajali. Ebintu bingi nyo nabiyogeddedda. Era nenza okuyita mangi nga ndaba kinsuseeko. Era kyonna ky'otamanyi okulekanga mukazi we yakulemye okukwata okufulumya. Ono si mukazi wange. Kati kitwale tutya. Lwaki ogamba nga afulume ng'ate ono gwe kikwata akoze. Saagala maama w'afulume. Kati muleke. Kyenjagala maama wo kuba bini gwe nga gw'olondawo ki. Kati omukyala agende. Zinaba gami ngachari ni muna nimi gami. Omuchara agende. Omuchara agende. Wabata agala manga afuru mangi. Zemu kuwa nde mutuwa. Kwa ta agala mangi. Zambu gami obango njangala. Wina kusoka kuangala mangi. Ile musoso sobi ye kwa langa. Nebe vya masimu vye gambi. Okule ta mangi. Nanewa chinsu seko. Nazuda aga masimu vye gambi. Mubufumbo kwa waganda. Wabu nabona mama ujari. Maani? Mufumbo baba ganda wabu na mama ujali. Mufumbo baba ganda bani? Mama wangi makanda. Jali. Mama wangi ina yu. Andi jali. Tali yu. Rachi ye zinze wanenu. Ati wano wangino kumida ya inapulani ye nganzo mundu. Ina bade mpulani. Kati kwa ina garanti chinti no mchala wagena. Ogena kusobola okufuna omukyala omulala mama gwana ya gada. Eyo programu yangi ngomu sajja netegerera. Wetegerera nofunono. Hii netegerera nofunono. Kati mama tamu wakati. Netegerera kwa mama wangi. Tamu wakati. Neta anjagara. Hati tamu wakata. Neta anjagara. Kaya gala mama. Omuchara ono sindi takuwa gala. Ne. Omulemesa zobu fumbo cha. Iye nsonga jari kuera jari melako. Sinawa mulemesa mfumbo. Okuja konti nari muyamba kuje chata ya gali la dara. Omuyambi mwata ya gala. Mbubu yambi, kale tabu wakala, kati chituwale nite tabu wakala. Kati. Iwachi to mwelekeleza. Kati mwelekelezi. Wabata leke mele sirire, mtule. Wabaye peze kwe ni gano kutukula mbileke. Sige na chikola. Ani guafuga. Agano kwa le mwafuga. Ajima kwa mwana wange wabata fugira. Atufugire wana. Nekwe, mamo ukuze kutu ukao. Kuchima yinti nino, chivi elacha muzizo. Omuzadde okwala obulili bwa mutabani we nga akuze nga temufumbo. Kati yabo abata sobodde kikola ko nze nkole nti. Okusanga Nazaala nga nsanga amalaalo. Ah. Oli osingako. Ndozo obuli. Ndozo obulidde. Obulidde.
Fiona. What you did, Chugamba Choker, Choker, the two situations. It was a man, is it? Ah, the money is it? She's a chicken, and I told you I'm going to have a choker. She's going to make it is old. Hey, nay, but then Sabatwe Fugemuko. Oh, where for what you catching or get up? You know, only the one says, oh, fat. What was some says money? What was some says it had? Hatin chickens is a way to turn away to be another one of the old gamble. I know some of us who are jumping up and put up. They have a way to watch Bobo Gabo. I'm going to go to the house. Kati. Chambanyi mubirabe byonna ebitambude tugenda kuba nga tujimaliriza ndowooza egenda kubeera weekend Saturday. Saturday mu mpola mpola tumanye wa gyebyaggweera. 0709-685-852 enamba gy'osaanidde okuyita ku gwe natawanyizibwa Ausas. Omugejjo byebyo Ausas. Toziganya kutuka ku level ya kubeera kansa. Itakuwa ye namba ojanjabibwe ojja kubeera maridadi sana. Kale tugenda batu jimalayo na emu manyeti mbagala nnyo ina gye musinzidde. Mwebale kwekumirako.